Our best student has left there, only one has got 19. And that is none other than Emory Ejaguzza. See, Okwa Ukana Kore Wuri Joe, Twina Abana, Kumina Babidi, Baina Points, Kumina Chanu, Nokuda Wakulu. Pagalokwe Bazakatono Bezo Results. Ebyo tubyesigamya ku one kubazadde baffe abasobola okusasula ebisale mu biseera era twebaza n'abasomesa bonna olw'omulimu gwe bakola omulungi okulaba nti abaana abo bakola bulungi ebibuuzo. My name is Nagoma Sharon, I've been in Form 6 2023 at Lugazi Homeland College and I have scored highly with 17 points. As a head teacher, wa Najembe Homeland Secondary School. Omwana wafe yasinze yafunye 19. Abama ugundi 18 banji nyo, 17 banji. Abana betwatuza, abana bonna bafunye at least 2 principal passes. And therefore basobola okujoininga university. Abayizi bonna betwatuza, twatuza abayizi 9 Osiria 6 era bayizi bonna 9 bayitidde ddala waggulu era bonna bateekeddwa okugenda mu university ekyo mukyebalize Katonda. Twagala okwebaza abayizi baffe, tulina abayizi abasibaganye 5 ku bubonero bwa waggulu 5. N'olwekyo tusaba buli muzadde ali eyo nga tonnaba kutwala mwana mu ssomero kati noonya Lugazi Homestone weeyimiridde tusobole okuleeta omwana tumusomese tumwongereko ettafaali ate naawe ofunemu mukyokola.